abantu abakera ku macha bwoba akera ku macha nogamba anti no njagala kubeera bishop njagala kubeera father tosobola kutandika mu miaka 18-19 ngoli mbidongo echo it doesn't align techijira mulaini ya chicho oyagala kubeera kati bwobanga kiri wa kiteeka wonti no kigenda kubeera mu miaka 10 eneisa yo olwaleero egenda kubanga determining tunulira abasajja nga Barack Obama abamuteekateeka yiti yali tamanyi na kyasobola kubeera na yabasajja baamukuba amawulire gaamu kuba Fox News na baamukuba left right center nga naye omusanganga ye muddugavu yekka ate ayinako rekodi nti baamusiba ne banoonya ba girlfriend be yalina ne bamunoonya nga tabalina bagenda okunoonya nga yali ali mu bantu abagamba mukole kino akunga ku bantu baakukyalo beezimbye batya ng'obukulembeze yabutandikira mudda nogamba nti nono omuntu ekintu kyamugwamu oli ayosobola okugamba nti nno ogugwali mukisa mukisanga gwamugwira n'ogenda okwekanga ng'omuntu ono yajja yeetegeka ayinza okubanga naye yeetegeka ye ekintu ekinene kituukawo nga naye yali tamanyi nti kigenda kubeera kinene nga bwe kyali kyenva mbagamba nti n'omukisa nagugusanga obwongo nga bumaze okwetegeka kati obubwo teweetegese olowooza omukisa gugenda kujja. Please subscribe for more on Super Makula Media.